Omuntu abeerawo ng'ebintu byonna ebibeerawo mu bulamu bwe babiyita bigwa tebiraze. Emergency. Omuntu n'atuuka okuzaala omwana, omukazi abeera n'olubuto emyezi 9, 9 months, naye n'atandika okukubira essimu ng'omwana amaze okuweza emyezi 8 ne wiiki 3. "Chris, oli otya? Mukyala wange wiiki ejja azaala. Eh, nkole ntya?" Nze mu bajeti eyange mukyala w'omwali, mukyalawo bintu byo, bajeti yo, Buvunaanyizibwa bwo. expenses zo, Ssanyu lyo. Era buvunaanyizibwa bwo. Nze naliyo mu kiro kiringa mwekulukuunya, saabiriimu. Kakati gwe tegeka baako enkola gy'okolamu olabe nti omukyala bwa abaana bonna be bazaalidde mu malwaliro amalungi si be babaddewo. Bw'obanga ddala kituufu osobola ddwaliro ery'ekigero ekiri wansi gyoba omutwala, nze lema kumpa stress mu sente zange zenoonya mu maziga, ate nkwate sente zange zenoonyeza mu muzira nkuweereza omukyala asobole okusumulukuka obulungi. N'olwensonga eyo tubakubiriza abantu baffe, naddala bano abatulaba nga bali Uganda, bw'oba ovuga booda, kuŋŋaanya sente ng'omukyala yakaweza omwezi 1, obeere naye, otegeke, omanye nti mu myezi 9 omukyala ate kukola ki? Okuzaala. Okusuulukukamu.